banai. Lero loza sheyalere gera kubera fire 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 kubanga. Abasajja baleno omanyi wali wali Dubai. Omukulu ono yakusaba. Ankoleje. Nagamba. Ari ku level. Nyanga kwade kwade ku chidieri. Avumeza miaka abiri maulire. Ndage chidieri che yali ali nye maulire. Taina buyinza bungamba ko yali ngamba che Dubai. Pozo baderudawa. Wabaderudawa. Ayo yaze. Wabaderudawa. Wagende Dubai. Bantu te kwa bade banetaga. Ngana we bakwetaga kayunga ne bakuyita. Eh, kaina ngo inabadde. Mwe chikwe bintu byo nabe mukole byamwe bya maro. Nali ngende Roma nakugamba. Wagenda ke Roma. Gumwe bidi. Aho butambi buvaye guri twakugamba yo linye kunyonyiro gato giri nyanga ko. Nakigambira wa. Akatambi we kali sebo. Si nzi wale mbuzi zako ni nali ninye kunyonyi. Katika kalamu. Omurundi omulala. Watu watu wakola bintu binyumiraba. Zato leta angabana batuba P2, P3. Kati kezi maulide alimu nasale. Nego ya mwusaba noga yerevoyo. Menda mkusaba. Ngamu ino mfelego mari mugamba. Kana ya gambia ino mfelego alese. Olese mfelechi. Ata muta alika muka gabu. Muta alika mwenye. Ata tunagamba kwa abudu. Esegezo chimanyi ntie mfele. Aneda sebo. Abudu namula vyeko maulide. Na ya abudu nyinza mugamba chimu. Ne South Africa ngamba yakulabako wamwegerako naye yakulabako sijukira kwana sinka na bamusinga banje eh na ye na musaba kimu ave maulire abudu nalabye bamukubiye ko mu 20 jobless billionaire echo kituleta ku mboze elinti nno babera mu byaki sawo kiganda abudu mukwano gwange twemanyi amanyi esimu yanga ajirina nina namba yanga ajirina kale na ye namugambiye. Eno ye strategy entufu jayagala. Biggest problem nti semwanga yaleke dibu dene nyo. Abantu banji bagezako. Abantu ne South Africa jebali abaina sente. Haji Chibomba aina sente. Naye waliomla biko maulire. Chairman Chibomba. Waliomla biko maulire. Mtera muulira ko ngamwogera ko ngebintu bitabusi. Yes. Because ya icons lutaya muganda wa semwanga. Nego waliomla oliona wantu ona womulabye. Nino mugaga wanga bamwita Ray. Eh? Waliomla biko maulire. Kati Ray atabera ne kapo owa gusi atazi zino singa gusi walo sikaenti mufere but nze muwa strategy tajja maulire omuntu aina sente za dala tebajja maulire tajja maulire mpozi nga anonya linya era musajja ina mugamba mpozi nga onanya linya aba tv aba maulire tv ba blog abajja kuandikako nayo solo chi sustaininga wano omuntu yasemba bera ne sente entufu nga azigabe bya dala yali Brian White saziri yako na ye yazigaba yakutereza bula senza Brian White ndozo mundi go yasokera dalo okuja tusanga ku auto spawo na atwa imitwalo galiana ne twali abantu basatu kati kanyama nfaka leo lina musende meka asende nalini na kubanga kuoro ori mweso nyi abana ba pitu ata tuba tuogere bintu bi wacho mita wa pitu njagala omanyabana njagala omuzee yo yatubulire olunaku lwe yali abadde wao ngaina mu sente wampita wampita nti mva Dubai nze gwotegeera kitufu oyinza obontegeera simutegeera nga njagala munnyonnyole bintu byakola aige atogenda ogende Dubai wagenda yoko sagala genda yokati nze nze chokusala masavu sauna ngenda nenjo tacho nera bwenva wano ngenda atano mbiri gwagi no muchala andabirira ampe mirembe wenjogera no kaise njale muluma twangu yangu yeko akire wali ali akatogo bamwa ajalu na mubiri wako Nate ulida, ude, ude nja ulo. Bawo lo muavu. Chimumbu ulize. Oma kali, mkutu kwa Uganda vyogere na josizi lo kubate ngo. Tulai baje vali dendal. Nzize. Tuakatandika. Tuakatandika na ye. Tuakatandika. Yatina tone mumigua. Na mteka wali. Ya mutila wali na mteka wali. Tone mwaga iza bisinga. Mwaga iza bisinga. Mwaleke. Mpozi mfu wako. Nye na mteka wali. Ba mtu waleke Santoni. Ba mtu waleko kuduka lia Gucci. Ba mtu waleko kuchiri ya chivumbe cha Mandela. Banga mba chiri kwa olivatambu.
Aha, si woka. Hey. Ne Santoni wechiri, omanyi Santoni kibuga kya manyi. Nacho wechiri. Kibuga mwebi. Buli kibuga manyi mandela ba eri mandela wakabi nnyo. Nti buli kyosanga ekya kabi kibako mandela. Era ne eri njagala ba mutwale yokko. Ebinaddirira. Wali doba wali sigayo tuli binyumya. Okay. Ah, kakati. Anko Martini. Anko Martin. Mukasera kano, mukasera kano. Tuline nsonga ze tugenda okuwayawaya muko kuzino wa manga. Twasoka tukuyetinga we kintu kino ekisokera ddala nga twaga okoze munamawulire ne no entertainment reporter nga TV personality yomulesengani ate babuziza gwato ebitibo no yabye yogedde sinza yimogere kandi cheche chale magashumba lulieri kakati beba bana abato abewe ebitibwa munamawulire TV personality bichebe byonna nze sijja kwogera bingi byenkoze bikola ki byeyogerera owulira abamanyi bamanyi byenkoze mbikoze programs and producing and producing abantu be making ze bjebali kati bo abampe bitibwa jebali nakati ye njagala mbulire mawulire ani gwale sasorokera ku machana agamba anti case yampo musingi nzimbe gwaji ngabo musingi goru omaze ku misingi emyaka abiri okyazimba bado yoyo muntu omutufu nze sikotogera muntu oli bajanga ino opportunity nga nachanjagala ko nganchi muyigirizanga yeyongerayo nze siri muntu wankokola nti ngenda kulemesa omuntu oli agala kulinyanyo nyingamba a oyo mubi agenda kubaba mati ya mauli ya gasoma nchitegera asibwe ulira ulira mwekati nze nebasabale Francis yomuntu inspiring okuingira maulire naira yes inspiration your body ati munangi yomuntu gonna bela na inga umu kati echali ku Martin Road wali wansi ngoyamuka ku police awo soko sembere ko wali kati bale Francis tebi kuataganira ddala bebasajja abalingawo katugwenjagala ombulire ati ni wasema dia amali wakavamo akusikiriza okuingira amawulire anza mawulire it is a calling ati abantu banji nyo si muntu omuyeka waliwo abantu abakabi banji nyo nego ngamye nti bale Francis kubiye yakola byonna tonna kola ko wadde wano ate nga time ekukutukute tochiraba nange nebaza kakalaamu ebanga demaze mu mawulire mwena bali ebalaba Uganda byogere nebaza kakalaamu kubanti asobodde okundeta mu kamera kubanga nali nagaana okujja mu kamera ne kakalaamu yankwata lwampako mulundi ogwasooka nangamba jangu koze ne muganga kale tewali buzibu nojja kunyamba ondetero mu ferekeizo manyi naye engeri gye yatandise ogenda keyo mubanne yatandise okufera ndoza muulidde wabadde amenya wana abagaggabe asome bafere Ray mugagga wange Gucci Kapo musajja wange South Africa osoma bafere banno kana ogenda genda ekiseera eyo otandike byotandise okulinyenyo tugenda kulira nti nawe ofuse musangoma eyo banaye ndoza tusokere ddala ku nsonga ya Shiba nibane tuli kuki Nakani mufere. Oyo bebo mukati. Ne wala. Ne moya sema mauri robot ya mukamera boti. So, jina se kiraba ako. Bamuita musauna. Oh, saja simula ba. Bamuita musauna. Ne ale kaka mtabani wa mzee magala. Eh? Sema kadu kulindo komeo bunda yo kadu tanike. Ah, let data data kadu kulinde se. Eh. Tata. Nyagalo soko tubye kino kiri professional kufutuka mu kamera ku seti. Ekintu ekyo esimu ebadde nkubiddwa mukyala wange adayi n'ebintu byangamba nenzijukirako n'omukulembeze twali ku biseera nga nkyakola ku TVM yayimuka ku station maaso ga kamera n'agenda nga naye President Museveni wasaka ku president nga mati gumu ebiri senti buli muntu aba ne senti age senti tezimenya tugenda sanga omuntu nti agudde olubege zimukubidde webiti mbu sente nje nyingi ate zisigenda kujja nti neeraga nti munnange zizino zirina siri musiwufu ekyo kyogejja kyebayita okugejja amanakunaku abagejja amanakunaku gye bali obudde bwange ngamba luli eri
buli omu aba yogera tumuwa obudde si wanamba nagamba nti ndi mwavu wema njagala sente wenzija mmanyiwo wensobola ogenda nenzija sente atuse omanyi gyejimu ku mirimu kati obulira esike embuga achogere kale Uncle Martin ndoza soka tudde ku nsonga ya minister Salo Pendi gye yabadde Aleese mu parliament jyagalo leta mu parliament yabayimbi ye kenyini ye kubiyenga alike Saka tujiongereke yo tugenda kudda ku kya Salo Pendi chaleta mu parliament enyambalembi eri abayimbi tulaba nti abayimbi banji nyoba presenter ngaffe obaba banamawulira banji abadde bateka ngo buvuluwa mu masomero batani bagenda losing ya kitiamuwesi ne olo leba singa ne kitiamuwesi atela neki oyotaina magezi Ganeke naye abadde ateka buvuluwa mu kya ada kosmetics kati ganeke mu luzungu bamuyita a clown mu luganda bayita dikula Nanti buli omwabera ko ne nsonga lwachi abata bukiriwo munyi. Tetsuwa mwogera ko wano ku show. Ayogedde bwatyo. Taina mukisa. Gutegeka buvuru machi mu masomero. Banta ina muimbi gwa agenda kubira. Amugambo wange nakavuruka nke nakiregese jango kolechi. Ngalwachi. Nyimbireko. Byakola. Ostegera. Kaisi taina buganzi mu bayimbi. Na singa nalimu nimbye singa wali buyimbi singa na sematini ya ngome mena nebasa nyomu kama katondo ono buzo musajje yo tali kopie mu ku covid bebe kuri ya mugambati eno nebigwa mwe mabera ko nensobi nange yantu walaganya ko ne twesotinga guliriza bameka bakagamba kukuba nyao na chimanyi banyi ne kamili yanonya ke kibuga chenono na lukakanya nkubuziza bameka nayono omulaba nkubulie amawulire akagamala mu myeze kuliriza uliriza amawulire galiwe gati bwoba tonna obadalanga chokola uchimanyi kitufu toyinza butabana na nsikangano na bantu awo because fetuleta chemotaga mati ni mwemwe bantu bawe mitwale ebili embozi nechiuka nojje wantu noli emmere lokuba kazikabwe kapava meka noli emmere noira bino mubuze bibuso Njagala nkubuireke ekintu kimufu okuba nti no tufunyerwa ninzi n'abayimbi. Sinti lwakuba tetubaagala oba lwakuba tebatwagala. No, batwagala. But bali abatulina ekyenjawulo kye tukola ate ekitabasanyusa. Yes. Nti obudde buno olunaku olwaleero waliwo abamawulire ba kika kibanji. Nti waliwo abamawulire abagenda okwogera ekintu nga bwe kibadde. Waliwo abantu nga bo bagenda kubikkira wabawo n'abatta emboozi be bano. Kubanga ne misa kirala walukakanya kushoyani ya bulwembe nakugamba bulungi ti wai misa simakula wali wano simusanyufu nawe ne muyita nawe ne nkoyita kubebe kulu ne nkugamba tomudduka ne kukamilio ne ngamba siba lotu gende tumunonye wali karoka sita ebintu byo ni tuwa recording action na bana byane paka weyansinka na katika nkubuzo kalala gwe bebe kusanyusa okubanga ina rango zinaba yimbi gogendo kera ku machono rango zwabawe nsonga lwachi kakalaamu ali mu situation yeyo ate we dress otinga kati omanyi kati obusibu bwenfunye mwena bentu de muri bakozi bantalo a nedda sebo chokanga amawuli martin martin deno oliwa miezi ebiri goruwa miezi mukaga emyaka abiri Matini omaze wangamba wangamba luli bila kayakuba no gula wo musango ekuliyo hago tomanyi yate yankubirawa nanga tikobwo subira ostege tayina musango na bila kayakuba kankubuza asobola kunkuba anti ngamba tokulinayo omuntu yenna omuntu ngotegera kana tebereza mo kula bantu etano kokulana noyo wavuma wavuma kigambi bwabali kusini abali awabama uli abangamba kwabankubira nyingire mbintu byabo ne bangamba Martin aisiza mulu amaso bawoli ngana muisa munti amaso era bad black ensonga lwachi yakuba wisdom kai kirina wali oje sirina bila wisdom kai omubuzo okochava oyine namba yokero okero ono wa wali okuleta wa mukola chi janti abantu bala bebintu nga bitamulete bategira janti obadone obadone nyape ngo uli mutu kwatira mumbi mufa bakole ntalo ne bagezo kusika yo amazima nga nayo ne does sina mazima oli te yankuba ko ebintu be yakola ostegera omuntu ze customer nyiro bulamu bwanga soro kuku bakwanza abantu benali nabo nene abasajja abasirikala abadona nga nto bakochokola genda kochi
Nibe ya kukola chikali. Gwenje mberele yo mugeto za mwe. Nimuloza ni mugena funa abana abanyu enjaga. Abana abakola chiba bereba chari iba mwe. Ife mikwano je tukola. Tukole mikwano jigendo tuzimba. Obo tuyamba. Oulira. Kati. Yali ya kukoze chibadi bulaka. Ya veringa nyodo obwenge bwe. Na ulioko mailo achi ya petubeda tuiriba na abadu. Ya veringa nyodo obwenge bwe. Tumba nkola interview kuhizdo mukaye. Ngatandika kunsindika. Vayo. Vayo. Lwacho obu. Nemugambo muntu mubuzi uri ayogedde. Lwachi gokoze echi. Gocho okoza. Andi lwacho jia kumusajia wo muntu interview. Ngata kukiriza. Atani. Badi bulaka ino musajia. Ata uri alie uwe uwo. An. Oyo mlezi asha. Badi bulaka siyo musajia. Naenzo mani badi bulaka mkwano gwange. Ino musajia. Asha. Omwami we. Era we babera kati ebisigadde mujja bera mwenna kati ochega machengeza ko kugamba ndi kati ebintu ngebyo sina kintu kyennagamba nti obaki kubanga bonnanga we bali kyaga okungamba abantu badi bulaka sobola okunema kuba wadderuyi mbulira omanyi lwaki tugenze yonna ogambye nti nno amawulire tufunye lwangozi nyingi buli lwango gye tufunye ewedde ate wedde amicably because abantu tubatuuza ne tubatgama nti twakola kino ne kino kubanga twalwo kino ne kino kakati sawa zino nakola ko story ya Roni Mulindwa nga yahukanye ne lya zinini Roni Mulindwa nagamba bagenda kumujja ke motoka anti kati bamwa Roni Mulindwa chiche yagatta kujazi mini echo ino chebuza chi was it the music yali akola gumu kwa mambo ya mu brand ya mu branding okumu branding ati masanga nzira gundi zi yali namu aga Washington uliriza Washington yateka mu sente nyi yakola byonna byonna Jazmini okuba lero kyali ate Jazmini yaitadde mu 10 ku 10 okuba lero kyali kyogamba Roni yakola kya ye yasinga ya rabadaba yateka mu line mu luyimba lwa Jazmini nga tamugambye oba yasinza aba good life abakiriza Jazmini ababaking yenga waliwo ebintu abantu abamu nga bagala twala credit from people nenga ate tebagikoleredde emotoka eyo waliwo naliwo era Jazmini agenda kugula emotoka endala naye bagitutte simanyi nti bagitutte era namukubiddeko era nensanko missed call simanyi oba emotoka bagitutte but kyemmanyi Jazmini tasobola kudda ku pichi ne waba tayina sente zigigula mukazi mulungi asolo ofune motoka olaba na bawala batayina we bafanana obulungi bwafuka kapita mama bamugabira omukazi omulungi bamuwa hey kubaka tinawe ndoze lwachi muganto omukazi omulungi banate basobola kwekolerera okwekonya bakwekolerera naye nawo chemanye chikeza ku machokola kwe kuba nti oli musajja wavunanyizibwa webale nnyo obo mutala oso obudde buno osola mulekera mutwalo walu atalike mitwali 10 okisegede kanale bantu gabaleka ba milio yes katisagala nsonga ya Jazmini are just nyo nsonga ni waliva yo nayogera amazima what happened ensejja kutya Roni yali msajja wange era ne mugamba Roni osayinize Jazmini ogenda mugatta ko kinachi ne bakola nalete moto kato ali ku speak paka lero Jazmini music ya mwe pikira gwobo yagala interview ya jikwewera twabadde Dubai twagenze naye anti kati mukasera kano kubanga nze nakola story ndo za weeks ingats obasa tuwe mabega ngabanda ganti ba kitadanga Jazmini tachagana kuimba show za Roni da bate bade gwako gwa munana nedda bino e Kampala on contract mekezi kola era ntono ntono nyonyonyonyo kaito ina ngeri jo ngamba gwo olaba omuntu nga takugattako oina mota buti oina mota buti Jazmini aina wa Jazmini muyimbi yomukwa baba yawala abasinga okuyimba e Kampala waleka Bigirwa eh wamuleka neno Bigirwa lera ina gundi lonchi ya wedding jangu tuko na katebe leta wana katebe era ano twali oyone yali mchala wa Bigirwa twali ko ndera wabbe nju ya Bigirwa Bigirwa na yabbe ya ne wafune ndala Bigirwa na yabbe ya nyumba ya amani kajanti no mutunde wa president mu 7 Bobi Wine ngati watwala seneza Bobi Wine mitwala mitwala sasa na ye Bigirwa nga nalabye yo budget ye state house eyachi eyo mukolo abula akubolireko gwe
sagara bintu bya defaming abantu nze nina Bwino nali mani kakasa lwacho lwacho beranya kusaidia Bigirwa nganza ali munda nza kubulira ekibeera yo Bigirwa musajja weni yopi oyagala kutta kaluluke kabiri abiri mukaga musajja gumikiriza de motokeri ebanga lena singa yafuna da Bigirwa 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 lero lwe mujja ko mukono lero luno sweetheart wo eyali Nemtu ali kufida twali kuba kazi kuba kazi kufida sala sala ya mtekanga msente bakutwala kufida nali mayichagwa wali muyaye mfeli ngiwa boyagamba njateka yemitwali etane ya yafidi kayo nolomu yakaga teka kaye chetano adalu wachi wanupo nanda bantu banupo bona balenga principal tebava ko kasi matini nawe matini ne wai shoto ya galege ni maso Togera mazima ekirunji togera nti kirunji n'ekibitu togera nti ki nti kibi obuzimu bwa Bigirwa buli obuntu obu era kyakubya Bigirwa wa president Museveni kiri ekintu kitya yagenda yo emirundi ejo nga tukyali mu bufumbo naye emirundi era ze kyatutabula nze obusente bwange president bwe yampa president yampe miliyoni aga my first time okola ki okumulaba Izo bwange nembo kwata bulungi. Nokola mu eyo bunga. Maybe biyaya. Ebiro bya jujuzi. Bya jujuzi. Ono yatunda Bigirwa wa president. Simutunda nga ye yantunda yo na ye atenze ne chikwata yo. Nani yasoka yo kumwena? Ye Bigirwa nzane yali amanyi. Bao. Bigirwa ye yantwala yo na nyanjula yo wamze. Ye ona le boyo goyogerere biku amakufu amakwefu kwefu ago. Ye yakungira NUP mu Eastern Uganda yo. Anti ana nawe kati ya nze nanga kati ntandika okubusabusa NUP. Bigirwa yenga wakwata sente President Museveni bwamuwa sente. Asula kuserena paka lwezigwawo. Bigirwa abera wali eri ku opposite Ebonies. Ah njia kutwala wasula kati. That's how I was. That's how I was. I was. Bali babatia Sirim kwa Bigirwa senti musajja wangi wabula ndife iye walaba kwa senti nga ziva ku Bigirwa yakuweleza senti meka omwana elinyo lilo ali muluma ogaba de wazikoda eh mitwale bibi yazimu wewe kambuzi si jogede wali oli awo baka message kagira tutu yamuweleza senti nenda omwana te yali tirele ali linyo omwana yali mulwadde nga ali admitted nga neta agemi twalo gali ameka asatu ningamba omwana ono kitawa akyali muki mulamu kankube kasi munange no omwana wafe yakoze eki yalwadde because yagenda kugundi kufida nga gamaze mu hiding abana sagala access yona nimugamba izili high time bwena kuba nimugamba tata omwana mulwadde neta agayo kuki ku kasente waje kube simu yagamba anze sina sente na yakaliko kembankola ki neni nda ningamba musajja ovunanyizibwa yakuterake ze yali aina ngole yagalabe I know mune mu Bigirwa wali wali aka message mitwale ebiri be babakazi ba covid ala covid anti kati ku kubalinji kubali kuluma nza sirina bubo kimanyi bulungi nino nino omuntu akayalinga wamunda gana ye yafuna omvubu ko mutono ya wasa anti ebya bikunganye so kubera mu show yange samulaba chenjo gana sinalaba ono ye ya waso baba mu wasa omuvubu kanga ngali makagono nenda sebo takwenkana bantu bali abulungi just mwana muto mvubu kakali nze ni mukadde toli nawe mukadde naye kuyiye nze banange sho eri mukeezi nge kubagana le Bigirwa zoma nkolo gwango gwo bwa maulide nagenda yo ne mulaba ebadde nti abasajjo okulabirira bachala baboko bachala babwe nga chetuga esonga yo njagala nnyo kane kwatire Obuyinza mbukujeko. Bigirwa ina abana 10. Mu bakazi no mata tuli mukwogera mukulabirira. Mu bakazi 8. Mwenda.
Echegeza nze eyazala ko kabana nga bawamu. Bigirwa talina yo mwana gwawerera school fees. Owa muyisa bubi nyo. Atenze kale nze namuyisa bubi. Ate abalala. Nabo bamuyisa bubi. Kati ono omukyala yabba muko omusajja mu COVID. Ono gwagenda okuwasa. Naye abagenda bannange mbasaasidde abagenda ku mukolo gwa Bigirwa. Kwa abagenda bba ku bamajja amafu. Lwaki wakyawagana ne Bigirwa? Kyava ku ki? Bigirwa yeekweka mu politics by the way. Naye twali n'obutakaanya bwaffe. Nze nava n'owa Bigirwa nga manyini mulwadde wa siriimu. Nina ebintu na moments ze saagala na kwogera nako. Y'omusajja kutwalanga ku kitagata. Kyeki? Ha nedda. Saati naba nako. Nze okuwakana. 10 years. Gatolabaga ku kitagata. Nga yadde. Kati nze omwana gwewalaba gw'oyita omwana. Ye yasooka. Nende narondo nalindo wazangenda kufa. Beze babonye. Naye nokasha yadala. Wayoro dali so yukubira ka musisemi sala toko. Eh boy mukubiye nyoma sacha. Wayamba yogera kwa. Naye kasta kuzala kwa abana babiri. Okasa no. Banyaba kyala bayine. Oyina siri mchokama Bigirwa mu Rwanda. Ngambye wena yaukanira ne Bigirwa. Nali mmanyi nti nno nina ne siriimu. Omuntu yeetikanga n'okwetikka ennika z'abakazi nga bw'omala ennaku bbiri nga totuddeko mu mmotoka ye ng'osangamu nnika z'abakazi. Ninga musajja arepinga abakazi, omusajja akola atya? By that time alina omukyala gwe yali alina ng'amuteekamu ssente. Omukyala oyo yamuzaalamu n'omwana bamuyita Saala oba Saala Bukuliisa. Akola awo mu kibuga awo. N'alaga nti no ye bebbi. From nowhere ya umakazi ya muliri dobu. Sente banange walida sente za solo. Mwajita atawaba anabu yugira bubi bote. So gira bubi muwana biyakula. Ngata kutoto wake. Isaiza Bigirwa mulunji nyomu kunye nyechi wate. Sachira banga. Nse na mumu uzanga. Uliriza. Na mumu uzanga. Na mumu uzanga. Numara mumu utwe miaka kumi. Sebo. Na kusarama bana babini. Kati mwuri. Choka amba kwa wabanga ngamula mbo nga bajaka gira. Kati mpuliriza. Abaka. Uli inchu beta zima kuliza mbo kuliza. Omukono waguru. Onoze. Tukulozi. Omukazi goba ito omukazi. Omukazi goba ito omukazi. Abakazi fenu tukumira binji. I can get settled. For something small. Chicho wayagala kubigirwa. Ina wakato naso kamba nize kano. Le kamba nize nchukudemu. I can get settled ningamba. Can't ule wano. For something small. Ningamba ate nazunga paka di. Okay? Ne nkufumbira na inga to inawe chionkolera ya dechi. Ne chima. Nga te wali. Ne yukari wachi wa benyumba ye gundi. Ye wachi ya tuwale yange ye kamuli. Mwibagenda kwe kubire Embaga. Na yeza sibata wabeye busabala. Najitwala, naye najitwala lwa bana bange. Kati olunako olwa chalutia. Olwo mulenze yali agenda kutta. Oh! Eya nake. Nika kala mulaji tompita anga mshozi zo. Echindo chinumye. Noga ma. Olwo olunaku naluwandika na mudayare yange mpesa wo yange. Naye mwana oyo agamba. Olwo olunaku naluwandika. Yalugumira. Kuba nali sirulabangako. Mu myaka 10 gye wayita olulaba. Muno mwempandika buli kamwa kange. Na luwandi kukulaga antini. Adi alaita. Adi alaita. Na yate, eriyo muntu. Bwana abiraba. Biagendo tandikira kuonga agenze eri mu meeting. Asoka alwane. Adi alaita. Kanabeko? Sila bizi. Kanabeko? Kanabeko? Saka la kufu wala msajamu nangenga wendi. Nenda, chechiche na gambi, ama zimagai no kogiru, akura chobi kirira. Omutu wapakula zedi, niyo neteti kweri.
Abana jebali munsi. Na yu kunonyo mwana enomu funa. Banange, banange, banange. Weyo mu, atamanyoyo. Teri ya musinga. Ninefe mubana, toli watabu. Yosagala. Anze, munanze. Akadie. Akadie. Sobolomo wange. Uli na wana. Sobolomo wange. Nisao, nisao, nisao. Nisao. Katugia. Naika ibigiru wakubie kechi baati. Nze ya mkuba kechi baati. Ani ya soko, ani ya soka. Bigirwa wa gamba. Wali. Kezi. Singa chintu chino bachi gabana. Tuandi gabanyi. Na testinga. Naite bagabana. Abana bagwe ddalu no gamba kantule wange bunga kubane bwonesa za saza bwenti omuntu ayinza okubalula lokubatoga oganyi oyo Bigirwa taina choice. By the way, let's talk serious issue. Bigirwa taina choice katika nkubulira background yoyo omukyala nakuweereza nebifananyi agenda owasibwa omukyala agenda owasibwa. I'm not sure naye omufera asigala muki ani mufere mwene mbera Bigirwa na yo mufere asigala mufere kuba omukyala mu busiramu ani musiramu wan omusiramu baina soka kutalika kutalaka omukazi taba mutalakanga neba wo omukazi aweza olunaku lwe basala nti bagenda wa kwanjula bawani bawono omukazi gwe batwala yavudeda na lwana anti ona ona ino mukwano gwono no mukazi Bigirwa oli mukwano gwono omukazi Bawoli omukazi. Bawoli gwe batwala. Omukazi oyo Moses baba netaka lyoyo omusajja ne bali tunda. Oyo gayi yali agenze kuba cheyo Dubai. Aba yakatuuka Dubai, COVID nakola ki? Nalumba. Bamugamba nti oli Moses bali bagenda mwokera mukayumba ko oyo omusajja muzigo gwo oyo omusajja ejinja. Yali akola yoki? Ngolo ageze kwebakayo. Omusajja yakomawo. Omusajja yakomawo jali ejinja. Yagenda okudda omukazi yagenda dda. Ngomukazi bamututte nga netaka lye balibbye ne balitunda. Ebyapa byasigala. Yes. Omusajja ne batunde. Bizze jo okubba jigira ku gwenge jo wabbe. Nasiri mubbi. Nzanzibira bana. Omuntu abira omwana abera mubbi wamma. Era zale bosanga nga nzijula emmere ku kyoto. Naye ne kugamba munanke zitonkuba abana bange bafaaki. Ondekanga. Kwa sababu tugamba twali nawe gumunde gwasemba tugantu inaye abana abatali babonenga babigira obalina. Yes. Bebe 10. Ah, sina bona mama naja naja kuolera nsi yonna. Abana bano abana bana abalala Bigirwa yabazala andi nange. Kati abana benasanga wo. Nange benali sigazizza. Nero akito kuma byama byamaka. Nze nkumya Bigirwa olaba anumba anumba nnyo. Amanyi nina bingi sirowoza nti yono omukazi alina ebyama bya Bigirwa nti wamukuba ekisiya ne bamukuba akalulu Bigirwa yakugamba yakesimbawo emirundi emeka ng'ebiri Bigirwa yasimbe ebudyope emirundi egyo nga akutulawa pozi nga president Museveni avuddeko naye nga akyaliko ate yakutwala ate n'omuteeka yeki omuzinzi n'omuteera yekikonge yeye ekisiraani kimutambulirako bweki abaana b'omukisa obalaba tugenda mirundi ebiri esatu yakuterawo omugoozaalira abaana ngenda muwe miliyoni 10 ku mukolo ate gwe leero lwakumeka ku mande nkwagala nkwasa Bigirwa ssente ani ono nze wendi njabbaawo naye Bigirwa anazimu wajazimutwalira Tano sinyeje. Ajazi mutwalira mugabe muganda ange ntemera ako kokola ki? Na yenga zitusiza. Ngena kwa Bigirwa. Nze Bigirwa okuva ino vina bwayogera obwogezi nti ngenda kwanjula. Ne gwe bakwanjula. Kya magero. Bakwanjula. Yachale waffe. Yachale. Kaye bintu wabimudiza ngo genze wono musajjo mulago waleta. Gwena leta. Naye olumirize ekintu ekyo gwena leta wa. Gukale yakuwasa. Omwe nnyinyo ugambye
musaje yajja makagono kitegeeza ono yaino ono yaino kwate ebintu abitwale wo musajja yaleta ki yaleta ki Bigirwa yaleta ki ebintu abikola fina yakudya balete yaleta sukari njizo kubanga zeya mugula agenda omubuze buluji kati bina kirebyo yaleta ki kuolo entebe kuchala sukari yaleta sukari omuchere yachala era mabagera tugamba nti musawe ekimuluma bubba sirina bubba era okwatako n'obuziga bujja wano mpewo ye kufuye alaba mugongo kugugenda tata mulindo gwange nawe ino mukolo nzato gwange kati Bigirwa alanga ngala ngalanga ekivvulu buli lwoteekako yampeza message ya meeting ngenda kubera yampeleza message. Tomu obo tuwa. Kwa lo message zijango kansindike buli alimu. Broadcast. No matter. Yampeleza ache. Nye eche eche anumamu vyo na. Gwe atam ebyo ufuzi bia ya ulamaka. Principal nageza kubagata. No gana. Na kuwa ni sente za femitu alaga. Nga badizi. Haji ya bela uka kasera. Enda yikula ndia. Matini. Unamuja mkamera vana nge. Matini. Tugenda kusibula. Kale katumbe uombe kado da chikato nonyo zye tugenye ne ngabugirwa muwagaizo ufumbo bulungi tokolima kafuka mira ne waka ya wamfuka mira yanga ye itata wabana era cha itata oyo muwanno mubasajja bena kagala muwe kitibo yanzala mu abana nayo wakagala bamika neno nayo banga totula ate siri bwentyo kuba ku bintu bye yankola yakola bintu omwana yokuzala mu abana si kye kikulu nowe dakika bibiri azala Bigirwa wa dakika meka 5 kata FM uruna ko lamba yi bora kite weyogera ku ona ni wali buliriza mu bintu Bigirwa be yankola nga tukyali wamu singa nali mwenzi nandi enze nnyo naye eyo si enkola yange watunda amaka nokatwala mu state house makaji mwezi si yantwala mu state house nkugambye sente ze zatwaula jukira ye yalinga malaya nyongezize wazifuna Serena ngajasula zimala kugwao kati no mweni yupi pa mwesige chenka nachi nze simanyi nene bobi nze NUP nyini nyini ntandi sana jukuba mwe bwe baba anga kitufu bagala nti kutujja koffe tebasobola why ngabali naba abantu bwe batyo baje wafe nze budget ye najirabye Bigirwa buli yes Bigirwa ye buli sa najirabye ebyo byama bya government naye najirabye kakati ye buli sawo nalabye ko ba million 10 plus Iye nga omuntu taina ado olwatano. Nechi bina za chi bina sente. Iye nga omuntu. Iye nga omuntu taina ado olwatano. Naye nga afusoro kuge mwaka najitwala ejjinja. Mafuta gasene maka. Gaka sambu lita. Kati Bigirwa nalinga na yera manyinga chakola. Akola chiwakolo kwa. Uli, halo? Ha, moto kensiseko mpeleza ya omtwalo. Ogwo mutwalo ne gujja n'atuuka ku petrol station n'ayiwamu omutwalo n'agenda. Halo n'akubira omulala, halo emmotoka nsiseeko. Eri olwo yakubira omwami omu n'amugamba mbunaga eno wane wakati zirinaawo kya esepiki temuli kyakulya. N'amugamba toddangayo okusabiriza sente zo ng'osabiriza ku nze nti oliisa abaana bange. Okitegeera? Otuuka ne mu maaso g'abantu munaga yono gwe basabira sente kasaba amafuta ge. Wagenda kugenda ku posta za Bigirwa za sawa zinobulirwa tekayo meeting alinga alange ekivulu nti banange ku kalenda kugenda kubera ko gundi it's not my enemy
not my enemy. Nchimanyi love ye baluma. Nze sina la. Ya ebe ba mulumi ddala. Kubanga okuba ku fida. Fida yakutwala mu fida. Ate ku fida ali maite mugera na kwesi. Ejukira ku fida. Naye wachonko kuzomusaja ku fida. Na akuleka. Kati tata wabana sigala tata wabana. Kati wakuda mu something. Sisobola mudya naye sisobola mu sisobola muwalana. Ato muwa. Ah sisobola mu. Omuwalana. Naomu sadyo ndalamula meko nange. Bigirwa. Yali oli yali agenda okutu omuntu. Why? Muyali amanyafude. Ya mtu akakuchitagata. Mississippi Mississippi Falls. Swi. Naye msao zozitu. Nabantu jeba. Nabantu jeba. Sawa yakade Bigirwa. Ata tutia. Yakade naye mulekera omuntu. Bigirwa kawangule mukabendi. Naye bagenda bakuba amaji amavundu. Tegeza mukazi musomo. No, tugende mbya reality. Omukyala oyo mukyala muwowe mukyala mwanjule. Gwatwala. Era no ne waiso mwenyini nyinyi omwogezi wa NUP yali ku mukolo ogonga banjula omukyala oyo nga bamuwowa. Kuba omuvubuka oli isima bamuyita isima. Isima mukwano gwani gwa waiso because waiso yakulira jinja. Nono muvubuka we jinja. Kakati katwale mukabendi baba utule. Wamangala kumanda kumira mpera.